Abakulembeze mu Buganda bamaze ebbanga beemulugunya olwa bannakigwanyizi abalowooza nti basobola okusiimuula Buganda ku mmapu ya Uganda nti bakootakoota mu galumonde. Tulaba mukutu gyaffe ogwa Light Media Uganda wamu ne Child Soldier. Lwatu babuzeeko akabanga era tukomyewo nate n'omukulu mu Kenya abawe ensonga semasonga ezikwatagana ku Buganda. So omukulu mu Kenya. I am a person. Jajo kulinya kumutoto kubanga oyinye mwanyi. Emwanyi kya kya buwangwa ewaffe. Ze mu ze bagaya. Ezo. Abugenze. Okunyenye nsasi. Emwanyi zavadda. Emwanyi no mwenge. Bitambula bibiri. Mu dini ya Bendo no mu Buganda. Ne katikira gaba tusigale ku nnono. Akwanga naye ajiwomero emwanyi. Leo maade ko ku NTV. Akulisa nnyo okulima emwanyi. Kaka senga tunyikira nnyo. I am a man. Nina kutakula kuinya muna tuwetula ambule nti kine shundu kila ambule uva. Haa. Nzebu Kenya. Ama nyumu tamula ngu Buganda. Umuma ze yu Buganda. Nzebu Kenya habati. Titanga nzare mwami muonge Samuel. Ali mbusiro wali chichengira. Mbamunu jaru wa Feston Vili. Angalami de Sevigia. Evudu. Kama muomu ze mirenu. Ira. Nava mulu nyiriru wali dechi. Ila na yari mwudu. Wendira ngavi. Ngava mutuba kuwa mumwa. Ila mwudu. Ngava msigari yaka ruwanyi. Ila mwudu. Echizinga la ambu chafu. Wadi abantu baga ya nebasengako. Ya wutaka wa ferambu. Wali waba ngavi. Iye sigari yafi. Yaka ruwanyi. Isangi mweyo. Wakasulia. Iye nsamba. Evu wanda. Kati. Wangamba Buganda jevudi. Awo. Kubanga wewutani kukutambula ngo Muganda obodda kubujjajja kyekikyo mbuuziza nti ate mwanyi terimba era byebyo byebimu nibajjajja ffe baalyanga emwanyi lubali n'alinnya ku jjoba bwe yalinnyanga ku jjoba omanyi bajjajja baagala nnyo emwanyi baagala nnyo omwenge Muganda mbali njagala obulira abantu Buganda eno abamutuula nti twaffe tukuze tuli Buganda. Kyava ku kyo gituma Buganda eyo giyita Buganda. Kati Buganda eno kati n'akubaawo. Buganda etambudde mu tugambe mu generations nnya. Abasinga bamanyi bbiri Muwawa. Ne generation eyasooka. Kati tuli mu BC. Ne bantu migration tenakubaawo mu BC 13. BC 300 yimu abasoma history. Bantu migration. Ne bantu migration ngeno kubaawo nga Buganda weeri. Ng'abantu mwebali bannakabala. Bantu baaliwo. N'Oluganda nga weeruli. Era baaliwo bya Luganda. Anti Luganda mwe muva. Oluganda, Abaganda, Buganda. Abasinga bagamba Kintu was the first Muganda talina bajjajjaabe. Bwana ye yatambulanga ng'Omuganda. Nganze bwe ntambudde ng'Omuganda naye yatambulanga n'ayogera bajjajjaabe. Bwana ye teyagwa bugwi. Wagamba ye Muganda yasooka basomesa West City. Kintu was the first Muganda. Ye yaleeta Oluganda. Ate ye yavaawa. Yalina bajjajjaabe. Nga boogera olulimi Oluganda. Oluganda kubanga olulimi lukufuula eggwanga lerufuula eggwanga Buganda. Kati baayogeranga Oluganda. Mu Luganda mwe mwava ekigambo Buganda. Olulimi baluyita Luganda. Muganda wo. Owulira Oluganda we mwinako Oluganda. Muganda wo. Buganda. Kyokola kwe kwava erinnya bagiyita Buganda.
abambaga to obuti 10 ne basenya obuti kumi okukola Obuganda oba ne bazi abantu ne bakunganya abantu ne bakola Obuganda bw'abantu ne baterabira nti ku right media yebabulira amazima nti Oluganda Muganda wo oyo mwina ko Oluganda Buganda mulabi gambo flowinga kichwa kwa kwamba ne bakita Buganda katika tuvei wetugenda mu Bible bagamba Adam ne Kawa tugenda kuveyo ne tugenda kuva kuoli omusajja walogenze ko eno mbali anaka ebulemezi wali olusozi walusi era tulaba kati tuve mu edini ya fejetu avamu yeyaleta Obuganda bali badini Hadi kati kugamba omusajja kati namwe mugamba ki the first muganda was chintu leo musajja ashokerwa ke dini omuntu yasoko kuzokerwa ke dini bivandise chetonda kati namwe mugamba god yesi wa mala musokerwa si wa mala musokerwa warusi chovola baguni abaganda bonna basinga bagenda webagenda okuddeka bagera ku lusozi warusi Eje tusibuka ebulemezi olusozi walusi edini yafe je sibuka kubanga omuntu ayo kuba yali asinza rubale ya jatya kati nga rubale tena kuje dowoze ejo wachu sinza kiwanuka kiwanuka bebana ababereberi ababiri kiwanuka ye agabana bwa dowozi ndawula nawo nagabana ki oluzalo etutambula Kwanga kwa tovi mani watari na gwanda ula nda ula Mekoto samira angako Samira angako Na yaka anawo kusamira usamira Wogena muziki towa tokeze kusaba Wogena mukanisa mukereze wa tokeze kusaba Atema gamba mukusamira Mwa mwenye nye sasi Wanenda Teba kuwa keyboard ya limu Banjaja bakulinya Teba kuwa keyboard ya limu mugundi Teba kuwa ngoma baba katu teba kuwa ngoma Anji ya bibi nabifuga Kichibisa mbu kuba tusamira. Anji ya chigamu kusamira chidia chidia. Okusaba. Ngenze rubage okusaba. Ngenze namirembe okusaba. Kalina obo genze walusi okusaba. Obo genze ewa narubale okusaba. Obo genze uwa okusaba. Ekifojo nechisabiru wamu. Bakita. Obo genze kusaba. Kalina nechuita esabiru. Ngenze mukusaba. Ngenze musabiru. Kali musabiro mwe vete kambe sabu. Okusegedde. Okusaba ye verb. Adjective ye sabiro. Yani wote ni adjective. Abantu bakufale mulinga bagamba musajja. Edini. Prayers. Praying. Atemu kuti kali wengena mu tempo. Mbangenze kuki? Kusinza. Wengine kawanga walijita church ne tempo chechimu ne shirine kwa bali babichuza kutula this is a shrine eri tempo tebina njawu ebyo na bisifo bya kusabiramu bali na baba bali sisa katonda wabo ate bajja inge dindi ntina kujja mu 18 savu mu musambu twali tusi bajja pe basinzanga nebo ngaba ine fwe byo kusabira kati nga ngambe wa rusi musokerwa se wa mala Aulida musokerwa se wa mala wa rusi nazala na abantu ne bagabanya amarobozi nti kiwanuka we mwita rubale kiwanuka wakuba wanyiga na rondo radu nevuga abamu ne bali omuliro nga alinye kati be bagabana ye agabana dobozi no omuliro ndawula na gabana oluzalo kyovula tuzala kati eje tuva kati bayini yayina abana bangi kati janyonyola kati yayina abana bangi abana abo betulaba kati leo nena rubale yali mwana abasinga bamanyi nti na rubale okumusambwa omugaji kati mumanyi mukasa mumanyi musoke abo bonna baana mukasa musoke kiwanuka naye nkugambe mwana webatyo webajja kati eyensi wetwali awo netugenda mu nsi y'abalanzi kati abantu bali mu nsi eno katena fuuka mu Buganda kati kyali kitundu kya ndyo kati abantu abo bayikugambye abala gundi ndawula yagabana oluzaano mwali abantu bano mwali endyo ttaano ziri ezasooka
enye tano Buganda yasoka kuyitibwa ya yali yandi waka mugere uri munsi yendiyo eh enye tano za Africa ebika zitya oluvyo lwe bimera balukulemberwa mpingi kati mu bimera ebika biba kulembere muri mu mpingi muri mu kobe muri mu waluwe kigundi yao ekirale kiringa ekimera muri mu obutiko bonna gajoro ruyon dumu erugana muri yoro okubyo ruwe bisoro walukulembira njovu kati ebisoro byonna byonna byayino ruyoro rumu ebisoro bino njovu mboro kuba byonna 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 nenga biri mu wansi woluyoro rumu kale oluyoro wakubiri alino ruyoro okusatu ruwe binyonyi kitegeza Tuwava mundio, vile vika vya haku tuka mungu, katika tuka tukambe, uliwe vipi sono ndukume nye mpolo kupa vya vya hafu mungu. Kali murulio, uliwe vinyonyi, alikuwe mbelea nyonyi muzinga, uva muzingi. Kali nyonyi muzingi yo, piko, mwemuava, nyonyi endisa, na chinsige, na gundi, nyonyi, nyange, zona, kali uliwe wabi nyonyi. Yatukena kuliwe uliwe vye waludo urulio. Ruwebye walula alukulemberwa mamba siya mamba manzi ndia kankubuze mwa ebintu bino ani olulyo ebyolulyo ani abiganga kino kiti wenga bwe kiti obacho kiti anti njija olulyo olwo kale olwe mamba alukulemberwa bye walula emamba okiwulira siya mamba manzi nyua era tuyina n'oluyimba lutuyimba eri omuntu nga jjajja amulinnyi n'atandika okutambulanga omusota abamu ne batambulanga kuwonya kugamba eyo gye tuveeyo mu ndyo ne tuba n'olulyo olwokutaano olw'ebiwuka nga lukulemberwa nseenene ebiwuka enseenene waliwo kiwuka kye kirala kyebeddira oba kinyomo ekinyomo bakyeddi kinyomo kize kiri nga kiwuka ekiwuka Kati n'olulyo olulyo oluli awo kati olina agamba nti agundi agundi bazzukulu ba Kalibbala oba mugalula eggomba baava Bunyoro naye nga lulyo lwali mu Buganda nga ne Bunyoro tena kubaawo ne Buganda nga tena kubaawo bino Bunyoro bya juuzi ne Buganda ya juuzi mu 2000 naye ndi eri mu bisi emitwalo gumu bisiumi akakadde kalamba gyenjo zenyo ekitegeeza Buganda tinafutumi wa Buganda twalinga mundyo twali mundyo ezendya ettaano zetwandise families ettaano nomwava families zino zonna ebika ataano mu omukaaga kati nezava mundyo ttaano etutyamulya mundyo etwava mundyo ezo families kati families ezandika okugaziwa etutuli eri mugita stone age gundi myaka mitwalo na mitwalo emabega tuli mukadde kubanga ensi yaka batebereza nti ensi yakamalawo obukadde wakati w'obukadde obunane wali wakati w'obukadde ne biliyoni esatu emyaka gigimazeewo nga Buganda ng'ensi eno weeri nga walusi waali kiwanuka waali ndawula waali egyo emyoyo egitulinya kuki kujjuba nga weegiri mbanjaka awo onjega osinzire okubuuza ekibuuzo abantu bangi tuli mu Buganda ne bagamba twava mu bantu bantu migration abantu bali mu Buganda twava ate bw'osoma history bagamba bantu migration bava mu Congo Basins ne Cameroon Highlands bajja kunyonyola abantu bali mu Buganda bajja batya kati nga olaba nti abanyonyola bazze mu Buganda nga olaba abenguru bazze mu Buganda aba Easterna bazze mu Buganda nakiri we baali Omuganda na Kabara yaliwo galina fuka na Buganda kati bantu migration yaliwo mu BC 3000 neze njogedde bukadde emyaka bukadde nga tuli mu ndyo kitegeeza abo bebajja ne beegatta ne bakola Obuganda naye nga ki na Omuganda na Kabara yaliwo balina bebasangawo kati mwene mayita abaganda gere abajja batambuza ebigere kati bisi bantu migration egenda okubeera mu mwalimu abantu abannakabala baamu bebasangawo ne beegatta mumanye baganda geri bano abazze batambuza ebigeri ne baava dda mu bisi migration egenda okubaawo abantu abali mu Buganda beegattibwakawo bebayita abaganda geri abajja batambuza ebigeri kubanga edda tebalina ndogoyi
batamuza kabigiri nga bajja beeyongera mu Buganda obungi. I'm going to go to Buganda. Ono Muganda wu. Oyimanyi tobera ne nomukwano kone bakwita laba mwita ngotamulane ne bakwita we Muganda wa gundi. Kana Uganda olu mwavo bugambo ekigambo Buganda. Abasinga bagamba. Kati Uganda. Chale mali muzungu kya mulema. Si Uganda tulimu. Yava mu Buganda. Lase. Ya Buganda. Lesa wazino. Uganda ya Buganda. Bana senga eti wa Buganda. Anjo mu gundi bia mulema muzungu. Najita Uganda, ifo jukita Buganda, jita Uganda. Bia mulema biju ya mulema najita Uganda. Uganda. We move to Uganda. Singa bajita wankole. Singa bajita. Asineta wuli niza. Singa bajita wankole. Wagisu wachi. Ne wachi bajita Uganda. Okuva nedda nedda. Kwainao Buganda yokai yaliwo. Abaganda bokai yaliwo. Anti munaye. Kalinga we bagamba abazungu. Mwetuso mabide tabi ya fayo. In civilization started in Mesopotamia. Andi. Mesopotamia. Ne gundi Babylon yeyo. Kwanga food production yatandika kwanga baba ali mudungu. Kati bayino kwanga food production yatandikira okupira vinge mmere mudungu. Mubisi enkumi satu yeyo. Food production yatandikira. Kani bagamba nti no civilization. Tuwana afe twajanga bajafe twajanga mmere twajanga matoke. Nyewe bagamba civilization yatandikira eri nenga afe twayogeranga Oluganda. Uganda. Uganda. Buganda yefuga Uganda. What do you mean? Yes, you mean. Ah, Museveni ni wanatu fuga miaka bisatu. Kule mbeze kati ya, kule mbeze kwa Uganda. Kule mbeze kwa Uganda. Tamanyi Uganda. Alumanyi. Nila, yane wabaira wabari ku National TV. Nila, umula wiranga leta ulewa. Ulewa wabwe. Anti. Angeza kwa uleta. Atujemu na yutu tusomola. Tunuri ya population, tunuri ya milioni ya anamu zizo, anamu nya. Milioni ya ana. Ya ana. Na hiyo gambo chile visingo kunji. Sibi ya Uganda. Ya Uganda. Mulia yu, population ni singo kumanya uruzungu. Tenka na basinga kumanya Uganda. Ila baki singa, ila na banyankole baiga Uganda kuja kuja kukole ya mchibuka. Banyankole? Baiga Uganda kuja kukole ya wadumusenji.
They are proud to be Baganda. Nobody, they are proud to give a young code. That's it. Kati go oyagala wego mukwika kantu akatono ngechinene wechiri. Anti wina rubakere rukuyambi. Baada basizo buleta ka Buganda banyanko. Lwaki le bagula wabo? Tuwafuga. Nomuloza Museveni yafuga. Buganda yefuga. Ati zimkulimbe Buganda yefuga. Buganda obwagala. Asiku bwagala. Buganda yefuga. Nwa Museveni mchi munyanko. Kubigamba 10 byamanyi. Wabaye kubigamba 10. Bikinya kula manyike bigama 30 insambu byayo byazo za bitugere nyo politics bazo kulaze kogera ku Buganda ambaye akubuza kabaka tisazi tulaba Buganda ina kabaka kabaka una demoida mutimi bayo ne kabaka bya abali wedda byasi ina afuka Buganda ina bakabaka abaji kulembera wati ina bakabaka ngoruachi ali yebanya gambye baso kakubera balanzi batuli mu seri yachi yendyo akati abalanzi awe bati Omanye kigambo Ggwanga kye kyava. Kati abalanzi abo waliwo omulanzi gwe bayita Ggwanga. Kati nga waliwo omuntu omwatiikirivu mu kitundu. Kati omwatiikirivu mu kitundu bali omanyi ki amaanyi. Naye kati waliwo omusajja gwe bayita Ggwanga. Kati omusajja engeri gy'ali endyo. Kati mwezi endyo ettaano mwaso kano kubeerako omusajja Ggwanga. Kati naye waliwo oluyo olwawulira oli yayita Ggwanga. Ate ensi batandise giyita Ggwanga. Ogenda eri mu Ggwanga ly'abensenene. Ogenda eri mu Ggwanga ly'abebisolo abenjovu. Ogenda eri mu Ggwanga ly'ebyebiwalula abemmamba. Manyi nti bazzukulu bannankere be basinga okulembera Buganda eno. Okuva nga bakabaka tebanna bakujja. Balinanga abakulembeze. Balina abakulembeze mwezi endya ettaano. Kati gambe omusajja Ggwanga. Ggwanga yaliwo. Ggwanga muguru. Ggwanga katika katugambe ekyokulabya ku Ssese. Naye bali bayita ogenda eri mu Ggwanga lya Ssese. Ogenda eri mu Ggwanga lya Mbuubi eri ebugala. Kati ogenda eri mu Ggwanga lya Gundi. Ebitundu ebyo ani abituuma. Anti abantu abayatiikirira ennyo. Kati nga ogamba nti ogenda eri mu Ggwanga lya Ssese. Kubanga abantu ez'endyo mwe mwava mu ndya ezo. Abantu bakulemeranga enju mwe mwava ki omuntu yatikire w'amaanyi n'omuntu Ggwanga kati Ggwanga yasoka okubeera obukulembeze mwezi ensi ate nafuuka Buganda Ggwanga niwe kati nga nkugambye nti Ggwanga kati Ggwanga we yavaawo mwezi endyo ne zigenda nga zikula nga zizaala abaana bazaala kati bantu migration egenda okujja mu BC 13 nga Buganda era ki endyo zitandise okugaziwa kati era BC migration egenda okujja nga tukyali mu ndyo ezo kati migration we yajja etufuna ensi Bulama Bulama mu Muwawa ensi Bulama neesooka neekulembera ensi Bulama batuvudde muziri mu Ggwanga abantu abali abaatiikirivu Bulama era neesooka neekulemberwa abantu bakabaka abaasooka bali sukka bakabaka emeka enkaaga kati nga wekugambye nti nno Buganda si yasookera kubeera kushowazo vu Lake Victoria waliku ebusiro n'ebitundu by'amawukuta nga linga olaba Victoria Nalubaale era waliwo abantu be bayita abalubaale nga bayita nti ogenda eri mu balubaale ng'osaza amazzi ogenda eri ku lukalu babiyita lubisi eno ku lukalu ogenda eri ku bukalu eno nga bategeeza ki mawukuta neki n'ebusiro ogenda eri ku lubisi kunalubaale kubanga ennyanya yakuva ddala yagiyita Nalubaale kakati Buganda etandika ku mulembe ki yatandika tandike ekubane kabaka yatwala Buganda anti kati nkugambye wetwava mu Ggwanga mu Ggwanga bali abalanzi era abalanzi mwe mwava abalangira kubanga bebalanganga bali abalanzi abali abakulembeze
tugambe mu kitundu kugamba muntu afudde mu kitundu nokwata omuzira nogenda ugaba naye tufidwe mwami gundi mujala gundi bikibi oyibwe oba wamawulire ku kitundu yatambuza ki bibali abalanzi bedda era beze beafuka abalangira nozolabi abalangira ngiri gibajjamu kati munnaye twava mu nsi Ggwanga tugenda mu nsi Bulama kati generation ya kubiri nsi Bulama nga tuli mu BC by bad migration egero kujala tuli mu nsi Bulama kati tutuka mu bina AD zino one thousand manya mu BC tutuweze mu BC tutaisa kuwala mwaka ntikumu nga Yesu wazalidwa katucha ni Munsi Bulama era we tuwava Munsi Bulama netunetama netambula paka mu 400 BC manya 400 AD netuangetuke na Munsi ya Tunda kabaka kumuita kabaka Tunda Munsi ye kati muwane tuanika Muwawa kabaka Tunda kati kabaka Tunda nini atandikira kabaka watandikira mbugame waveri Munsi Bulama ne hava singa babanyi wano kubwa Tunda 400 AD Tunda etugenda kabaka muntu kabaka gundi ani bukade bukokoma kabaka bwoya mutibwa andi sina kutoka kubemba kati mutibwa yazala bemba wabo mutibwa mudanda yazala bemba kati awo tubazeo bakabaka ngubalide bakabaka basukka wali tukugambye nkaga nefupaka kukabaka ani wano batunda ba muntu ba bukade bukokoma sio bukade bukokoma yali nagala byao nagala byao bukade bukokoma yali wo mu lukumi mulukaga mu miaka gyo lukaga edi yaliwo ani kali mugambi kabaka muntu mugambi etonda muntu nitugenda ku kaguru nitugenda ku guru ba musisi kabaka musisi kabaka gundi wangu wangu kabaka yaliwo wangu wanu wangu tu tuina bakabaka ba mudandali tuina bakabaka musisi tuina kabaka jiwanuka tuina bakabaka banji nyoto iza bugambi buganda yakafugwa bakabaka mangatira afuka buganda afugwa bakabaka basuke echenda nafuka buganda kandi nkubali de wali bakabaka chinkaga nkubali asatu mukaga nyoba bakabaka asatu mukaga abensi muwawa baya kati wetu kwere ku bakabaka asatu mukaga aha akubuye ne wakati abasinga kamabuli wanu wachi bakulita tuva mu bajaji nakala enda ya nakalama nakala yamba yayagali wa nyo kabaka yali mukyala nga ina kabaka yali ani mwela bidde nakalama nayagali wa nyo mukyala oyo kati batani ko gamba tuva nakalama ya tuzala tuva gamba tuva munda ya nakalama eri musinga kya tenafuka Buganda bibyatandika yeje byava kati ndoja abazi bazukulwa bategedde bali batuta inda tuva munda ya nakalama tugenda kanafa abadao tugatugoberera kwango mukyala oli yali muzadde nga kanya abana bichi bakabaka abazi baddako ogenda bakintu kati munnaye netugenda mu BC 400 abo bali bakabaka meka asatu mukaga paka ku kabaka Buganda kabaka Buganda yali awo runye ntebe wali polisi erunya awo wali polisi wali wo rubiri kati runya awo netugenda kabaka Buganda kali mwe mugamba kintu ya soko yasoko kubera first Muganda ne wali kabaka Buganda Kabaka Buganda yalibo nechi kabaka Buganda kino matana na kuwezewa kuyalibwa yobali muzukuru wa mwa munane yo watu gaje wa ze first Muganda ajaina bajajabi abo kabaka Buganda ne tugenda ku kabaka Buganda yaliwo mu lukumi ya 12 kabaka Buganda kali ali kintu yajja mu lukumi 12 kigeza waita miaka 8 something like that chetu ali okay aje kwa la kintu yajja mu 2020 AD kali ye miaka twa kabaka Buganda yamaze miaka 8 mwabiri mwebiri baba la miaka ja kintu tebala ja abajajjabe kati Buganda itani kale jita wanga tuji kwa fuga kati fawa abali wokati sasa mmanyi Buganda itani kakumulembe cho jita Buganda
anti ogwachi ntu kali wali wekugambye nti kabaka Buganda kati katugamba katugogera abachi abefumbi walusimbi walusimbi najja nakulembera walusimbi yakulembera tulaba gundi kabaka Buganda nekati nebagaba nti enkima yajja kumemegwachi naye enkima mama wa kabaka gundi mukyala wa kabaka Buganda yali nakabugonga yidira nkima anene mugamba kintu yaleeta ebika yeziriye ndyo zinagambye twava mu ndyo olulyo lw'ebisolo nga lulimu enkima lulimu engabi lulimu empologoma kale empologoma yo yajja juzi engabi yaliwo gundi efumbe lyaliwo kati nooza efumbe olyawo mu 1,110 nga nekintu anakulabe kubeerawo ennyonyi yaliwo enjaza yaliwo enjovu yaliwo okiraba ezo endyo zaali zonna ziri mu famire emu endyo z'ebisolo ezo ebisolo ebyamakulu ana ebitambula n'ebinyonyi ebita mu bbanga n'ebyewalula zaali ndyo kati munnaaye kati netugamba kabaka bwoya mudandali gundi mutibwa tutuuka ku bemba musota kati bemba yeyaliyali lukengi bembala kati mumuyita bemba musota naye yali bembala nagamba wemba musota mba busota wemba ki wemba muntu mba muntu okitegeera mulebe gwa kabaka bemba ebagitumira Buganda kati bemba kati kintu weyajja kati kintu ye kato kintu bemba lukenge bemba yoliani ye washu abali ba Luganda ali babera abo Luganda bali balongo kati washu yalina okulembera kati washu nalina okukuta abambejja n'abalangira yali mukambwe ennyo mumuloza Museveni mukambwe mumuloza abantu bano batunyefunze bakambwe abasajja bali abadda bali bakambwe tunyefunze ze yali mukambwe simanya bano bani ono tumwine anyakulimbye anti webaye emundu yeyabafura bukambwe mumugamba Museveni mukambwe naye Museveni wanyiga ayita pigs ikakitegeza oyita kulembeze mulungi tatiisa atakuba luyi naye abasajja abakambwe mugamba bayitira baali bakambwe simanya ono wa North Korea Kim Jong simanya Putin yali mumbyani Ukraine nti mukambwe oyo si mukambwe bemba yatta famire ye yonna kumpi agimalewo kintu nadduka ebunyoro yabatuganga butuzi osaga yabattanga ayagala kusigala ku ntebe afire ku ntebe bagaba bajja mujjako Mwenye kabaka wangapatanga baganda wa ibago basika baganda wenga ye tagala mtunja ku temu. Kwanga chima yali mululio ina batta. Bona abali nga mululio. Ululangira. Ululangira nga batta. Nga ino batta. Kati wasu wa nguni katona duka. Chintu oyo. Nage na ke bunyoro. Chufura kati waluo mtu ya wandi kati. Chintu came from bunyoro. Singa chintu ya fabu nyoro. Abaganda bampuliza namu bandama wanga abalala. Kamba wa magezi. Mamu wandi kwa buta umulekeu kwa wandika theories. Ndi chintu yava bunyoro. Kati waba yava bunyoro, tine kama bimeka ebyo olunyoro wana mu Luganda. Wena byo manyiwo. Sina byo manyiwo. Singa chintu yali munyoro, singa tetogera bunyoro. Weba tuwe bawuta. Weba tuwe bogea ne bono ne olulimi lwaffe. Bantu bangi bawa ndiko buta kusula Buganda nti batusobola. Kati abantu bagamba chintu came from Mountain Elgon. Imbale. Nenga bagamba wali bale, kichaba lima wali bale wali mawoko wali egoni empiki. Bagamba chintu ke oluya uli chintu yagende yave yava wali ewane bale mubendika. Oli na agroza chintu came from Imbale. Singa chintu yava mbale. Eri mbagisu singa ibigambo byabagisu. Singa si bakulembera wano. Kabaka waba yali mugisu chintu. Singa ibigambo byo rugisu singa tetogera rugisu. Kali oli na asirwana na gama chintu inti chintu ya iwo from mugisu. Musonyi okwogera bino. Nze mbawagula mbawawino. Chintu oze Muganda chivuga twogera Luganda. Ngaoli na gama chintu came from Ethiopia. Singa tetogera lu Ethiopia. Wa Abisini singa tetogera lu Abisini ya wano. Nye bigambo bimeka ebiri mu Luganda bya Abisinia. Ndoli na abuza abuze Ggwanga chintu came from Imbale. Singa tetogera rugisu wano. Kwa kabaka yasalanga olulimi luki. Twogera. Abatulaba bannaye. Mulekerawo okwesiruwaza mu nsonyi okwogera bwekyo. Mulekerawo okwebuzaabuza. Chintu yali Muganda tavanga keri njenzo kwa yakwanga nage nake Abisinia natambula na natambula mu kwa na mana nadda na govu na vano kati ze Abisinia Uganda ogende buliambwa oliambwa kati chintu yagende eri yera kumaona yokero Luganda kati wewe kati kama no mbazi kati goge na amanya betu magaba ganda osango linga ye nga ye itani katongoli naye ngati nga muyingi
ngasimu by the way. Hey, obanga omunyarwa na yenga yita manyagawa. Banji nyobe tumanyi. Eh? Ne yero musayi kusigala kuchi? Musayi. Kusigala munyarwanda na yiwe na yita ali nsubuga. Hmm? Siwe chiri? Eh, kat eh, ali bagamba. Osobola kwebuzaabuza. Neto iza kulimba mutima gwo. Chifu kumutima gwo chimanyi. Eh, neno webuzaabuza yenze bukenya. Nenga ochimanyi mutima nti oli mukongo. Eh? Ochitegeera? Eh, ali mulekera omanna be proud of your culture, be proud of your tribe, be proud of what you are. Eh? Mulekera kwetu mutuma amannya, nenga temuganyenga mutima mumanyi kemuli. Ochitegeera? Hmm? Kali wuli Putin yalumbye Ukraine. Agama we are the same neighbor yaliba ya Canada miaka mulukumu rukaga. The Islam bali bali independent. Eh. Baina baba ba independent. Eh. Neka ojibaji ntino Ukraine bade ezimbye. Ngesinga etani ngena kusinga yugundi Russia. Gundi amanyi no bugaga. Eh? Kwanga ina gas bade ina buli kimwe bade ekula akula. Oyiro eina. Eh. Ina gas mu Crimea. Atensi nene. Eh. Kati na uliyo obujja. Kati ngaba no uliyo obujja mu Buganda kati baguze taka bona limazeewo. Hm? Na wanya atanise kwetu magawano. Na ade ku TVM. Wale wabira uga sumba na agama basaji ya baro. Na agama nzeli. Yele ye ita ya agama nzeli mnyarwana na yele. Kuri demu na mazari demu no. Mm. Eh? Na agama ila I'm proud to be. Umusajia waka waka. Nobody are not proud. Hmm? They should be proud. Abaganda shogama. Ate kati kati umana wu. Abaganda abitia. Mbeitia. Eh? Mbeitia kubakati otulia. Chuo mwana wamutwa la Jerusalem. No mwana wamwana Muganda tamani kugera. Tamani na kubuza Muganda. Oso sango mwana. Eh. Galo kangeze, galo mubuza. Eh. Tu kangeze wa Syria. Eh. Nafuda muzo. Eh. They are not proud. Chegeza, ulimi la fu, tu katu suri di. Ah, ni ya kuri ingi. Eh. Ani fatu suri ya bagala, ni baadhi ba na mwanga tiba luagala. Tuko, kwanza alifata baganda. Eh. Awasadde ba fu ganyo, mwana wamegi Jerusalem. Nole kato mbizo, olimi, olumo. Ya chisiru. Goyogera. Ya katilolama katibata aliso kusume sabi China. Ala ye. Namuzina vaste zimu na basume sabi China. Kati basume sabi China. Hmm. Wafunde ku Luganda. Ani wa Luganda, abatuwa ize nyo Luganda. Katiba uli yesu wa Luganda, tusume soru swahili, tusuro Luganda. Nemte mugena tusura. Nemu na afuma mutia Luganda, muna yo tuareno Luganda yaja. Yaja ulaza. Yaja anga chidi otechanda yo. Eh. Eh. Ha, kani. Kali bajite wa ankoli wa nyoro ebasola wa gisu baba gane yugande kwanga yapa mu yaba andi bugambi bajite wa chori bachuse echasobokecho bade kusaba usibula watulaba atumana akatumalilize andi wabambuziza bugara katubale tulikaba kachintu katika baka chintu gundi be mamusota wakola chi wali watabanga chintu naloka duka ke bunyoro echibudala Nava, unaduka kyo nava yu nagende sese. Wewe sese na asara paka uchi. Wewe sese nagende bugala. Wave bugala nagende bufuma. Wave bufuma. Nagenda mountain erigoni. Kwa waga manjini chintu came from a mountain erigoni. Yagenda uchazi. Nagenda paka abisini ya nakoma uo. Inawe yakoma uwe sese ne wagamba. Hii, mkuru uonga tabantu. Rekatuwe gati. Tukomewe bugala tumulwanisi. Kwa koma uo. Kati yali hawa tau. Yamariyo kutomwana wa mchivi. Manaboru gafi. Tumai mchibi yali na hiyo chikachia chaburu gafu. Mchibi yali kwa katikiro. Wa bemba. Na kati awalu. Abahani yata agara bemba kumanga tanyo. Yomu kumana abahani wa yekira. Uwekira wafada. Tumasoza kuyekira Museveni. Eh. Nyaka runana. Waya jaya kubaka waka. Wafada. Kati mutawani wa gundi. Wa mchibi. Oru gafu. Mwukateni. Atani kukuyekira bemba musota. Eh. Bemba musota muta. Kati ne mchibi nadukile sese. Kati chintu jia musanga nga akuma uo. Na asanga mchibi. Mchibi ya muka muna inangi wangu yu wakala kunzita. Kati mchibi ya chintu wa magezi. Yeah? Ojimanyi ntino ubino okufuna mina kabaka. Okweyara. Kwa hafa kumuchibi. Kwa mchibi. Haa mchibi yono uru gafi. Yeso okweyara maso ga chintu. Kabaka chintu. Hei. Weni guwa weni guwa. Na afu. Kwa hafu guwa. Weni guwa. Weni guwa. Wecho awe chiva. Kati miaka chime chigamo chimaze miaka runana. Chigamo. Ne Museveni na inzo okuvuna mira kama kanzi agwawo ye yali. Aswatu si Muganda, ndo acha bavuna. Awo joge. Kati munaye chintu najja nakuru utabalo. Ye yaiti achagwe.
ali muga amanti chago ya tia lipato Uganda bitundu bya rekitodi bya narubale byale ku showers yaitira nagwa enwa egundi enwa mwewa ematuga nacho kana azinga omurubiji olubiji olwaliwo kuvadda kubanga zizali kumpi ensalo za tia za busiro kubanga nyaga minti Uganda yasoka kubera ku showers of the kitodi pake eno murubiji anti kalika gaurubiji toba ino bijage na paka elima uko teri kuleki kukundi liver katonga sebo anti ye liver katonga yali yaula Buganda ngeri buddi gosa ogena mbuddi kilo munyoro ko mugabe kwali kwaula nokudeno rubiji najja bwati najja pakero ati munaye ne balwanira mu rubiji awo ne bagenda kitemu yajja atya awo batirawo nya abantu bemba musota ya basajja bati abali bayekera bemba musota bwaba bayita kitemu wano chengera waliwo embide za yengeranga nnyo amatoki ne bayita ochengera ule ebigambo byavadda mwemulo gatira fuka Buganda yalingawo oyo natuli amatoke nga atete bayisanga omwenge banywa omwenge bane mere nnumba yakati bafuka kali kati go gama ndino chintu yaleto ya bulangira kati ekimbejja kyaliwo wali ebudde mu kimbejja gama mbejja babeerawo mu kimbejja sawa zino wali wabayita zendi wali olulangira Jende mumbeja. Mumbeja obo, bwajja buti okuva. Anti, mumbeja omaze miaka nga nkumi bbiri. Kuva eri mundi o. Kati mundi ettaro zaalimu obulawuki. Abalanzi bali be nagambye. Abolulanga gye baava. Buli olulanga gye lwava. Bukala si yanga kati si ye buno gundi ani. Bano wali walaba abacweze batembuzi. Buganda yava dda. Abatembuzi tebava Ethiopia. Abachwezi baba Ethiopia. Abachwezi. Abachwezi balabika mu 1300 baba ili abamanyi. Kandi yasoka kuba yali yeyula. Kandi ngawe kugambye ndi twava mu ndyo ne tugenda mu nsi Ggwanga, ne tuva mu Ggwanga ne tugenda mu Bulama, tuva mu Bulama ne tugenda mu Muwawa ne tugenda mu Buganda. Kaneri bali bayo soka kuba abatembuzi, bava mu batembuzi ne bagenda mu bachwezi. Ngabeya weyubula baba bachwezi bagenda bunyoro the downfall of Chwezi empire that the rise of bunyoro chitara siwe chiwe mucho ka history the downfall of tembuzi that the rise of Chwezi empire which is lepe na Buganda weri era bayo tuvunamira tevanga otekoka ati tulagewa njya ya fleo na ku I'm going to go to the TV. Stick on the truth, it will save you. Neka soa wulide ku light media. Light media bannaji. Buli alaba akatambika nakashiyali ndi. Baja. Chimayi neka tikiro anabe. Ajabulaba. Ajabulanga wuli ku light media. Ano Usana nakunonya nako. Baja kunonya. Agamu mvubu kono omama eno ku Kenya. Asosu twaze songa za Buganda. Atulino kubulira Buganda je yava. Kati muna ye kintu nalwana na wangula ki? Obuganda wali nagalabi. Naberawo kati siringa kigambo buddo okimanyi abasajja abajja abatabaazi abajja n'ekintu mwalimu omusajja gwe bali buddo gwe bali bayita buddo era ye yasigala wali naggala kyokola bayita obuddo kyayisawo buddo oyo musajja teyali Muganda anti bano abajja abatabaazi abava esese abajja okutabaala gundi okujjako bemba musota mwali omusajja nga bamuyita buddo kigeza betumanga n'amannya anti ekivu kali nga wenkugambye nti Ggwanga yali muntu mwemwava ekigambo Ggwanga abayite Ggwanga Buganda kimanya Ggwanga Kenya Ggwanga ki ekigambo Ggwanga kyava musajja gwe bayita Ggwanga yaza okukulembera ki Buganda nga tenafuuka Buganda tuli mu bisi eri nga bantu migration tenakubeerawo nga tukyali mu nsi nakabale eri banaye abatulaba Bukenya yatanisa okwogera ku Buganda. Iranga Buganda mujimanyi. Buganda nene. Toza jogerako. Shika budachi. Ola tujogere ne tunoloza na abanyako. Ndiga ko shika budachi. Walese topic enzibu. Si Buganda ye Uganda. Toza jogerako budachi. Ato okubaya Buganda ye Buganda. Ate obote ya tufuko omulango.
Ninga tufungira wa? Buganda. Eh, hey, yana ne bamutuma bweti. Nanga baganda we bali basi. Eh, ne bamuna ne bamutuma bweti. Andi ba eh. Na yafi. Toma yiti eh, afiti ne musayate. Ayogera Uganda. Usa wasiula watu laba. Anaya watu laba, inze bu Kenya muzukuru wa Samba, ebuwanda ne dilangabi. Eh? Mwele mwagale mkuru kwa right media. Mwagale chaudi soja. Ili mkuru mwagale Buganda. Yana mwe abamu wanga mwamwe mugene mazo kwa mwetu mama nyama ganda ne mwigiriza abana kutambula nga abaganda amana tebama nyi kutambula nga nga mwanga abaganda yaka lafta bika bakana da kuja kusa ko nyawisi eh ndo muganda atambula atya tuyanza nyo tuyanzike sawa saja kavaka akoleki awangali eh